twagenda olaba mu kiseera kye kimu ngate yunula eri ku bwangu nnyo egenda kusasula ki ssente ne tumunnyonnyola mulo oyo oyo amannya ge bamuyita Badru Kirumira yali atugamba tugobera ku bbaluwa ya administrator ne tumugamba naye ebbaluwa eno nga ekeere yengolo olwonga kitutte emyezi nga musanvu yunula nga yatusaba ebbaluwa naye yunula egenda kusasula Kamala ssente zaffe ate Kamala yagaana okuwandikolawo ekiwandiiko ekyaki ekiraga ssente zaffe nti egenda zituwa n'ettaka lyaffe linakuddayo mannya gaffe ko Kirumira n'atugamba kambafunire looya ansinga kwate ku ebyo akole ki abayambe yunula ereme kusasula ki ssente ezo kati yatutwala ewala oyo oyo bamuyita Nsamba. Nsamba n'akola ati Nsamba oyo bwe twatuuka yeewuwe n'atugamba nnina osooka okukola ebbaluwa esitopinga ssente mu yunula okiwulira n'awandiika ebbaluwa n'aziwa Kirumira kati bwe twaddayo ewa Kirumira Kirumira n'agamba oyo looya akolera ssente nnyingi naye tugenda kumuwa ssente muyina ssente ze tugenda omuwa ne tumugamba ssente tetuyinaawo ssente naye olwedde situjja musasula ku ssente ezo yunula zegenda okola ki otuwa atukole ki atuyambe era wano ngendo era ekyampaawaza ekyanzija ku mutwe nga looya gwe twali twesize nga egundi zaffe agezezaako ozikumpanya origino naye ekyomukisa omulungi kyengezaako okugumya batabani bange kiri ekintu kimu buli kintu kyonna nkirinako fotokopi era fotokopi z'ebiwandiiko bya Ramanzani Sonko looya ne wanaabaaganya obbigira okubituwa mbirinako fotokopi mu kopi ne tutuukayo naye bwe twatuukangayo nga oli omwami waliwo omwami bamuyita Titus yali eno nga baline Kamala kati nga ye Titus baagala tubasalireko ayagala ye tusooke tumuwe wano then asobole okukola ekintu ekyo okubayokyeramu ekyalo tumugamba nti tekijja kusoboka ketulinawo ate nako kino bakitwala ate ne ketuliko ate nako mukakola ki ate naawe okaagala ne mugamba ekyo tekijja kukola Titus yali akolanga Titus alabika akola ali mu lego department lego department alabika oba asasula b'ebitunga looya kati ne tugamba Titus ani Titus sirijukira okay Titus twasaba Titus Titus akola mu yunula akola mu yunula nagamba muddeyo muteese nani ne Kamala Kamala gemwagu Kamala tetwagala ekintu eki atuweko tulabe bagenda okukola ki yunula weegenda okutula tulabe ke tusigazaako okiraba ffe tumanye nti kino kyekitundu ekikoze eki musale n'ebbeeyi n'atugamba muddeeyo ewaani ewa Kamala neŋŋamba nuno bikoze eki bigaanyi kati olwagiranga ngatuga bwe twagendanga okumusisinkana nga tatuganya kuyingira ku mulyango mulyango naye nga kye tugezaako okukola tugezaako okusayininga buli ennaku zaalinga mukaaga tusaba omusisinkana naye nga tulekamu nga tulaka tusayininze mu visiting book ne tusayiningamu ne tulaga nti tutuuse naye nga tuvaayo saawa 10:12 nga bagenda kuggalawo ne tutambula ne tuvaayo nga tetulina kye tufunye alemeddwa otumusisinkana kati n'agamba n'abookumulyanga abo mbagambe ndi mu kkooti abo mbagambe n'atumise ndimugamba kati tulabe oba sekuritale oba permanent sekuritale yenna gw'olina kale twogere naye atubeeko kyatufunira ne batulemesa ne tudukati bwe twakomawo wa Mr. Nsamba ndimugamba mune ebintu bye tukola bikola ki bigani gundi tatukkiriza sinkana Titus gundi n'akubira Nsamba n'akubira Titus nga muwe mulyawo naye nga weetuli ne boogera n'amuteeka ne lawudi n'amugamba abaana abo bajja biki naye nze basooke batuule ne bali ne bamugamba ne tumugamba mutuwe twogere naye tumugamba ffe twagala kopi yokka tetulina buzibu batuweemu fotokopi tulabe ekyapa ekyamannya mwe gakola ki omusajja atulemesa kye twakola ne tukwata ekkubo ne tugenda kuyunula yaawa yekyambogo nakawa ne tutuukayo ne tusinkanayo omwami bamuyita Simon teyatuyisa bubi n'atwaniriza
nakebera ebintu nga mwebiri mu system naye nga Kamala yali agenda muwa ssente kati eno advocate eyokubiri ate ffe kyetwaggulawo amangu ku speed newandiikira eri obutamuwaaki Kamala musasula ssente ntuufu yakikola ssente ne bazikolaki ne bazibrokinga kati omuliro ate ne gudde eno ebyokutiisatiisa ngaera bw'obiwulidde kati netutandika okwewuba twewubye emirundi mingi kuba ne chairmani wa Fono Salong Huntington Kagwe era yatusangayo okwongera batuyise naye nga tetulina bintu tetubitambula netugamba landisi twagendayo ne batugamba kiri mmanya ga Titus mukiwuliriza nga mwekiri kati tubuuza Titus I mean tubuuza Mr. Kamala nga agamba ekyapa kya Dasima ate mmanya gali ne kaji yampita nangamba ebintu by'ettaka bino mubikole ki mubyesonyiwe kubanga nze n'ettaka lye mwogerako nze lyava dda n'emikono gyange ettaka banyini baalyo banene abalirimu bwe muba kati mwagala muwabire gavumenti kubanga nze n'ekyapa nyini kyapa nanyini ttaka lino ye mukyala Aleni Kagina ye nanyini ttaka ebigambo bino ebyogerwa mu biinako uko bwino okubanga okuwayiza okwo kunene kusibya n'omuntu kyagamba nti Kagina yenyigidde mu kutwala ettaka lyamu era nkye twagala maama Aleni Kagina tuluya kamera wali omutegeeza maama Aleni Kagina tuyambe ensonga eno bw'oba ogimanyi ani agamba nti mwami Kamala Tofilas awawa owawa ne mutungo kitiko tata waffe gwe yaguze ekibanja agamba atya atugamba kati esawa ya leero olw'okubaala abanti looya gwe tubadde twesigulirako mwami Nsamba yamuwadde enguzi n'alemera n'ebiwandiiko byaffe byogera ku ttaka lya jjajja waffe n'agamba nti ettaka lyani atugamba lya mukyala Aleni Kagina ye yakoze atya ye nannyini ttaka era saakoma kwekyo nagenda nze munasoka n'enkirowooza n'engamba oba engeri kyapa gye yakiteeka muyunula ekyapa ekitwala n'ebeera nakyo n'esalako awo weeyita nga nze ndowooza byagezaako okwogera yagamba nti yagulira wani yagulawo ekyapa nekibeera mmanya gani yagamba ettaka lyava dda n'emikono gye njagala otunulya kamera yange kubawe yatugamba ettaka lyava dda n'emikono gye bwe tuba tuwa obakati bwe tuba tulowooza tuyongerayo okuwaaba oba okubanja tuwabire gavumenti mukyala Aleni Kagina ye nannyini ttaka Aleni Kagina mukyala mukulu ate wakitiibwa atasobola kulwanira tugamba netugezaako mu contacti nga mutuufu netulaba nga tukoze ekyo tulemeddwa kati ye ono Kamala agamba nti agulirawo mukyala Kagina nti ye yagamba mbu ye yabyamuva mu kyapa kye kye yajjayo eri kulanze kati Aleni Kagina yakola ki atokoleke temwamubuuza ekyapa kino akifuna atya ekyapa mukumubuuza ekyapa nti akifuna atya yagamba yakikyusa bamusayiningira n'akikyusa ani amusayini abakyala abawala b'omugenzi eyaguza jjajja waffe muganda w'omugenzi mwatuukayo twatuuka ew'omusika kitegeeza eyasayiningira Kamala ki ekyapa yamusayiningira transfer Wanyana Wasso ye yamusayiningira kati kirumira mu kiseera ekyo yatutwala ew'omwami mbw asayininga ssente muyunula bamuyita Titus tugende wa Titus tu ensongezo nzi muyitiremu tulabe ekyo kola mugende wa Titus tugende wa Titus Titus we twamutuukako yagamba nze sente nziyina ez'okuba wa kutambuza omusango gwa mubaya ambayo oyo Kamala obutababba naye nze sigenda kulinda sente za yunula njagala tugende ku gulaawundi nsooke ndaba ettaka eryo lye mwogerako ekituufu yajja mwami Titus bwe yatuuka wano bwe yatunuulira ekitundu na biki bye batubba kyava tugamba njagala munsalireko poloti nze mbawe ssente ezaalooya agenda otambuza omusango gwammwe ne tumugamba mwami Titus ettaka lino jjajjaffe kituufu yaleka ikazi 11 ne desimoole ezigwamu ne libiddwa
munziba je tutakola ki yemutategeera tutategeera ne kati wana wakanga makaga baddega sigaddewo kati ge tubadde tukyayinawo ngera tulinda tulabaani atwenganga addamo gamanti na etakachi dirie kati tukusalire ko wa kwa yenze newe munsalira ko futi ya 5 kwa 5 kati ya 5 kwa 5 abawe musente ngagamba nti natuwe mu milioni 15 aziweroya bwe twatuula mu ngabo oluganda nga tulaba ekintu ekyo tekikola ki tekijja waki tetumuwadde kuziri sente yunula zegendo okugira atakita natuuka ezita eki kubanga olwedde ne wayagala tumusalireko nawo temulaba nawo tetulabawo mwami taita sinagenda lwagira nankubira simu ne mugambe ekyaba bwe twatudde ngaba aboluganda bakiganye ekyokuwa poloti eyo topic twakoze eki agigaddewo naye katulinde kikola ki ekiddako kati ngolo tetunaba nagenda kumuyunula kuyimiriza payment za kamala ebyo ebyoyo ne tukola ki ne tubifisa kati kwe kugenda muyunula tuwa amagezi agokola tiyunula yo bwe yatugamba mufune looya tine tufuna looyoyo bamuyita mwami Ssebbanja okolera ebbaluwa kati ebbaluwa eyo tuba twakamala ogitwalayo wiiki emu ate mwami Nsamba natukubira essimu nti mwami muganga mujje ku woofiisi yange era tetwagaana kubanga twali tumumanyiiko nga we byali bijjira eri bwe yatuyita n'atugamba omusango gwammwe fayiro yammwe nze mbadde ngitambuza era empapula za kkooti ziizino mwami Kamala namaze dda n'omusaavinga leetazi ezimuyita mu kkooti ne tumubuuza mwami Nsamba twava wano ng'okureyiminga ssente era abantu be twajja nabo abatuleeta mu woofiisi yo twakita kuba bali batusaba poloti bakuwe ssente zobitambuza kati ategwate obitwala otya maaso mu maaso nga tomanyi kigenda mu maaso natugamba anze nalaba nga mulimu guliko ki ssente nensalawo ngende maso ngenda bayambe era yensonga munansonyi wobukikola nga sibagambye naye n'empapula ziizino eza kkooti era namaze dda n'omusaavinga mwami Kamala